Simon Simon nabagamba President Museveni gwe mmanyi ne NRM tebasobola kulwanyisa bisiyaga kubanga babifunamu statement yo najogera statement yo najogera ne mulindo na tabuka wano olabi akantu akibalise munamateka inzo kategera you see ba creating a ground parliament wedda mweteka yogena mu constitutional court. Mu constitution mulimu kye tuyita prerogative of mercy whereby a crime a suspect wabera convicted ni wabera nga criminalized nga gumusinzi nga wangamba a suspect wamara kubera convicted nafuka criminal president wa exercising ira amanya ago nkusonyiye gali mu yeye kama office ye kakati bwono kiteka muteka wano kitegeza pokoti ojiwade prerogative obinza mandate ya obinza prerogative of mercy. Exactly, it's unconstitutional. I don't think. Bagale no take prerogative of mercy bagende bagambe kubagana ne semateke it's unconstitutional erebe kubagana prerogative of mercy bwana kagwa yamba abantu chiri different from amnesty no prerogative of mercy applies only to the president ya salawo no bamulekero budde ne kino kya salawo ko penal conduct salawo ko penal conduct amnesty kirala ondagema omusango gonda penal conduct oguliko akwairuka amnesty kibonezo nga amnesty never error baba wanga amnesty that is those are political arrangements ne kusabonda gete kali onna nga criminal soko ebwa amnesty mu court ate goita criminal yaliwa ati ngabyo muwano gusamuvi kwe bagamba njaranjaga tereza abantu abatuguliza president yagamba nti ebanga lyengendo kusaininga etteeka wali abantu ababadde bali mu bikolwa ebyobusiyaga ngagenda kuvaayo agambe nti bannange nze mbadde mu bino naye okusinza musayinize mbivuddemu kakati abantu basalukobakwaka bosayininga etteeka olwaleero teeka ayalidde ebisiyaga eggulo terimukwata wanatutina okyoita retrospective application of the laws etteeka terikolanga lidda mabega oyo chiri obvious teri mukwata ono ye chayagala otekemu emu kubibonerezo nga kusonyiwa na yecho chitekedwa mu ocho no chitekedwa yayogedde ekintu eto nateka ko ne Simon, Simon President Museveni bisiyaga bifunamu olwensonga bade omutisatisizo Simon President Museveni afuna bisiyaga ne NRM sente zibagula mu mundu ze bakola chi ziba mbuyambi wabazungu abazungu bade bagambye obuyambi otukwa mulimu no sente za basibye bisiyaga tugenda busalako katibagala barugalizing eteke elyo baiteke mu ground paper ground is a constitutional petition buli malo kuita balitwale mu constitutional court balikube cheche kwa kudikuka abazungu nebechanga ajja kusala ku msala gwa ba parliament ne ba civil servants bonna bakendeze ki msala gwa fe na ete yagamba ntichi yagamba bwati ndagalera ntasi kikulu nyonga ngende wa sekabye president yagamba nti oluvannyuma lw'okuyisa yasooka neyeebaza parliament okubeera abroad okuyisa etteeka eryo n'agamba nti naye okuliyisa n'olinywererako olina okuba nga oli patriotic ng'oyagala nnyo eggwanga lyo n'agamba kubanga batandise dda newange bazze nga baŋŋamba nti bw'oteekako omukono tugenda kujjako sente 1.2 billion ezigula ARV n'agamba naye ebyo tebisobola tujja kumulamwa tugenda kuli signinga naye ndaffe tulina okuba abagumu tulina okulwana okulaba nga tukendeeza public expenditure era tulina okulwana okulaba nga bwe tulaba nga waliwo ekigenze ekinene mu kifo ky'okufiirwa abantu baffe nga naffe ng'abakozi ba gavumenti tusobola okubaako ke tuwaayo tusobola okureizinga ziri sente oli mwetefutefu okusala omusaala olw'okuyisete chichinga nze ndi muislamu njala ebintu katonda biyaziiza bigerageranya kyo besinta mali yangu sabaka ntukamukoka bwa hona